Olwaleero mu agafa eyo tuli Naminyakiira mu disitulikiti y'e Buikwe, abakyala baayo gye bategeereza ng'olugambo bwe luyitiridde ku kyalo kyabwe, ng'abasinga n'ebyokola baabivaako badda mu ngambo. Abakazi ba kuno baatutama ne bamanyi atazaala, bamanyi mukagundi ajjuza tooyi. Tugambe engambo ziyitiridde. Engambo ziyitiridde ku kyalo Naminyakiira. Abakazi b'e Naminya balina engambo yabamanyi n'obwenzi. Abatuuze bategeezezza nga balina ekizibu eky'amazzi ku kitundu kino, bano basabye abakulembeze baabwe babayambe ku kizibu eky'amazzi. Ng'ovudde ku ebyo, abatuuze balina n'ekizibu eky'obubbi bwe bagambye ntoleka kintu wabweru olw'okuba bw'okirekako tewayita ddakiika nga tebakitutte. Lindirira ekitundu ekyokusatu.